katonda tulino wamanyi banange tulino wetendo ye katonda yamba tamegibwa ye mulwanyi omukulu atawangula kukumi n'omwenda nali mukadde guno kati temera mwasatu laba ndi mvubuka katonda nkumye ripeya nyabula anzisizza obujja nakuwa obulamu bwo bwekubagiza yanakuwa emirembe ne katonda atalemererwa atalyanguzi balooya ba kuno ng'abalyanguzi anakuwolereza ewatali na looya ye mulamuzi omukulu oyo atagulirirwa muwe emisango gyo ebikulebyo bimukwase alina amaanyi ono alina ettendo bayogera n'ensozi zivunama bayogera n'omuyaga gumuwulira bayogera ne bannamwandu bafuna abaami bayogera n'ennyanja zimuwulira emisamba n'emizimu gimudduka ne katonda omunene atagaba n'kitiibwa kye entebe yeterikubaako nakalulu erinnya lyey'amaanyi limpomera okwogerako katonda omunene atawangula abanjiganya yanabalwanyisa abantega emitega nagitegulula abangoberera yanabawangula bwenyimba erinnya lye nze saagala mmale bwenyimba ku yesu nze saagala ndeke ondekanga n'ennyimba ow'amaanyi onekanga n'ennyimba mpadde obulamu oneka n'ennyimba ona mpadde omukka waliwo ensonga lwaki nze nkyasa gabadde gannuma singa njogerera mu bafu alina amaanyi ono alina ettendo eyalwanira musa mu kibaya falawo n'amuyigga n'atamulaba kumutta eyawaguza dawudi mu ttale sawulo n'amuyigga n'atamufuna kumutta katonda w'abantu bonna abalina omubiri n'omusaayi teri kimulema etulina omusawo ye katonda ajjanjaba agalwadde agalemye teweeraliikirira ndwadde katonda omuwonya n'agumonya endwadde etaata w'abamulekwa bonna w'abannamwandu bonna katonda w'eriya yanukuza omuliro katonda wa yakobo eyamu omukisa katonda wa ibulayimu jajjaffe yasuubiza omukisa okutali buyinike anaatuwa omukisa ne tuba baddembe eyafaafulwa ffe nakomererwa ku musaalaba amaanyi maanyi tawangula tulina ow'amaanyi tulina ow'ettendo olina ow'amaanyi asinga